atazibagasa okutandika n'olwaleero emirembe gyonna paka lwemuligenda mu ttaka kolera mukama katonda ayisa amazzi mu ttaka netuganywa nga tigalumira yaliranye kikajja okukamula nekimu n'ekikawo kyala nekiwooma tuze wano nga tulina omwana omulenzi nga wano waliwo omwana omuwala ayina yayongerwako mu kibanja ky'omugumba temuba malaalo taata ogudde emitu ng'amakaga nabalala bagwambuki tusaba okkirize nti mu nteekateeka yaffe betuzze kuzaalibwa mwanyina zekkakkana taata binono byetwogera ye mukulu mukulu beene yabyogerako si yeyeka ebitabo by'eddiini bigamba okyo nti bw'obula omukyala ng'oli mwami omukyala bw'abula omwami era abeera tawera mukulu beene lwe yajja mu buddu yali azze kuggulawo mipiira sinziggu gyali muli kuli yesu nikyo ekisaawo ekizinga buddu kyonna wakati wa kooki ne buddu mupiira ogwo gwasambibwa ne gunyuma nnyo otyo nze ne mwanyina nze ono twaliyo twalina muto waffe mwana mulenzi ogenda kumulaba atesenga galubijiwero ng'amazzi fiiti ng'ebigere naye yajja yerabire ku byemizanjo kubanga bikulaakulanye era omuto kadde oba obiigoberera otyo tugenda okuwulira mulimu omulango omwana omuwala gwe yakuba ategeeza abaaliwo bonna bona baga nti nze sikirabanga kino yayogeza nabirimi senga bansiiza amasanda waje ono yantegeeza mwanyina zefukamira kubanga binogoba byogerago wantegeeza nti omwana gwe twatambudde naye mukazi watu togwagoberera twamugambye tojjambu wakirinaagendera kamembaomukozemu ono golaba abadde munene ng'asingago wano naye akozerwa mukolo guno wange gumuwubidde mu nnaku nnya bwe tumuwuba bwe tumuzze nate nga ne mukoddomi waffe naye awuuba taata olwo yabadde yeemazina